Good evening, everyone. Good afternoon, good morning, from wherever you're watching us from. This is the Real Life Experience Show, a safe space where we share authentic conversations, life skills, and information that brings hope, life, and transformation to our lives. Wisdom can't be left out. And in today's session, today's conversation is promising insight of love, commitment, inspiration, and hope. We have a beautiful couple with us as our guests. They are going to offer wisdom to us. You cannot just miss. Bagenda kutuwa amagezi of how they have stayed committed in the journey of marriage, the journey of love, the lessons, the highs and lows, and everything. But they have stayed committed together to grow. Ladies and gentlemen, join me. We warmly welcome Mr. and Mrs. Mukisa. Amen. We are happy to have you. Amen. Praise the good Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. We are also excited Amen. and very expectant Amen. in today's program. Just tell a friend to tell a friend that something good and something beautiful is yet to be unleashed. Wow. Like, share, and subscribe. Wow. Amen. Mrs. Mukisa. Amen. Praise the Lord. Amen. I'm so grateful and humbled to be on this panel. I'm glad to be here and just be expectant. We are going to share our life, our real life in marriage and anything. Feel free. You're going to be blessed. May God bless you. Amen. I like the fact that you mentioned sharing real life. Friends, I want to assure that these are the people we see in this generation. Their experience is reflecting the realities of relationships in this modern life. Yeah, as we are on the real life experiences, we hope to get real life or real experiences, the realities of marriage in this modern generation of relationships. We are so happy to see you. Thank you for your time and for allowing and accepting to have you here. How have you found marriage? Banango obufumbo mubusanze mutya. Oh, by the way, praise God. We are not introduced ourselves. Oh, These are the Mukisas. hallelujah. I'm Moses Mukisa. And I'm Frida Mukisa. She's Mukisa Frida. Wow. No, it is Mukisa Frida. Okay. Yes. Mukisa first. Okay, the name first. Okay. Yeah, she's Mukisa Frida. Yeah, and we are blessed. One thing I can tell people, marriage is a beautiful thing. Very good. Amen. And when you get married, when still young, it is a beautiful journey of adventure. You learn a lot during that way, because marriage is one institution that you enter into when you haven't studied much. You just get about 2-3 months of premarital counseling, then you start the real course along the way. But so far, it is a beautiful journey. Amen. Papa, Mr. Mukisa, please, I would like to know, how is it like for you to be a pastor, married, a public figure? You got married at a young age. Chiri chitya. Wow. Mukama mulungi, nsaba omwoyo omutukuvu anyongere ekisanziremu. Amina. How is it? Like, how is it to you? You're a public figure and marriage. You're married at a young age. Kiwulika kiti oli muvubuka muto, oli muweereza, oli mufumbo. Biba biti ebyo bannange? Ekisooka nga bwe nsoose ŋŋamba nti obufumbo kintu kirungi, naye ekintu kyonna bw'otakitegeera kisobola okuba ekibi bw'oba tokitegedde. So kati nze neebaza Katonda olw'ekisa kye nti nafuna abantu abakulu.
bantuuza oba ne ntulako wansi waabwe bambuulira obufumbo kye butegeeza, obufumbo kye ki, ennaku ensootya mu bufumbo. So bwe ngenze nkola ebintu bino ndabye ng'obufumbo bwanguwa. Amen. But coming to the point of being young, yet I'm a pastor, ekya being famous simanyi oba I'm famous naye being a pastor and being married, now these are, I think, two different offices that you just need to merge and know when to do what. Nti bwe mbeera ku church ndi musumba, ate bwe mbeera ewaka ndi mwami. Of course there is a thin line there, nga bw'oyinza okulaba nti mukyala wange eri nze mukyala wange, naye ate eri omwana waffe maama. Eri oli maama kyokka eri nze mukyala. Kati nange bwe nkiraba nti eri abantu ku church ndi musumba, naye ate bwe nzirayo ewaka ndi mwami. Wow. So abatulaba, we are expecting to have much more wisdom that is going to help, first of all, couples, and then the singles, families, and young people abali kweteekerateekera oyingira obufumbo. So bwa mentioninga points bwezityo, fenna tukiraba nti tulaba obufumbo bungi bw'abasumba bangi kale buwenyera, katugambe buwenyera, sijja kugenda mu kiri kirala, naye I think kirabika bwe baba basuulira obubonero okwawula endiga ku maka, ku the church from home, or the flock from the wife or husband. Yeah, one eri bakitaffe oba abasumba abalala kitiisaamuko. Omanyi bagamba waliwo olugero lw'Abaganda lwakuba Oluganda lwange si Luganda nnyo. Bagamba omusirikale agenda okulwana teyeewaana ng'ate oli avaayo ku lutalo. Nti obufumbo sinabumalamu bbanga ddene, kati sisobola nnyo okugamba nti bali kino kye bakola mu bukyamu. But the few steps ze nnyinza okuba nga ndaba oba ze nnyinza okugamba, that is one thing, is discerning when I'm a husband and when I'm a pastor. And when you are a father. And when I'm a father. Regardless of my busy schedules, regardless of how many people need me, I must and I purpose as much as possible to create time for my family. Amen. Of course, wabaawo busy schedules, era mukyala wange akimanyi, bwe mba naaba busy mugamba nti wiiki ejja oba omwezi ogujja ogwo ngenda kubulamu. Lwaki mulimu conference. But after that busy schedule, I make sure I compensate a certain way. Amen. Wow, that is great. And when you're mentioning, I really sensed boundaries somehow, somewhere. So Mama, Mrs. Mukisa Frida, how does it feel being a pastor's wife? Wow. Praise the Lord. Amen. It's really a good question, and I will answer as the Holy Spirit guides me. Amen. So, it feels good. I like that. Nange njagala nwulira ky'oyikika. Of course, it feels good, but I will not say like wali weyangambira from the start. To me, Charlie, because me, to take you back in my family, I was not a person who has grown in a family of leadership, like nga musumba, like that protocol. So
But from the start, it was not so easy. I could not tell like how Life it would be. is over how it is going to be. At first, I was so scared, and I was like, "How am I going to manage?" And it was so funny. Let me take you back in my courtship a bit. We had moments when I needed him to, okay, we get time as we are in courtship, we have to talk about this, we have to talk about that. And it really frustrated me in the first place before knowing how to manage and to be under someone who has grown into leadership, who is a pastor. So I could beg for time, and he's always busy. I And understand. let me bring a moment which was so funny. It was my proposal. Please go So ahead. this man, we went. The proposal was so brief, and he came. He had a pulpit. He said, "I want to marry you," and we were two. You and him. Okay. And of course, it was a surprise. I was expecting something big big proposal, like I'm the ones that are trending. Yes, Yes, yes. And when I reached there, the guy was there, and it was so funny. And I'm like, oh my God. First of all, I was not so ready into like that thing. I was not understanding him. I was not feeling him. And I'm like, okay, let me give it a try. And I thought we are going to have a time and a moment together. Okay, I accepted because, okay, we have something that, okay. Some connection. No, not a connection, something familiar. We had something familiar. We are, okay, people who don't like, okay, some, ebintu eby'amaanyi, ebintu ebinene, ebintu ebichi. So he proposed me, and I thought we are going to have enough time, talk about it. How is it going to be? What is next? And he knelt down. He said, "Will you marry me?" Of course, I accepted because I said, "Let me give it a try." So after that, when he has given me his ring, he said, "Do you know? I'm leaving. Okay. I'm going for I have a pulpit." What? I was like, how am I going to manage this? Like, what kind of a person is this? Like, he has bought a cake, he has bought flowers, and imagine I came on a border in heels. So I was like, how am I going to carry the cake and everything alone? And this person has left me just with a lot of questions. So that is how it was in the first place. That was a full surprise. Like, So it's okay. Njagala yeyo weteke mbigere byange, how it could feel like, okay, that moment where you're excited, you're expectant, and you don't know what is next. You want time with that person, and okay, after proposing, the person is like, now I'm leaving. I'm leaving, For a pulpit. and he told me, "You escort me." Uh-huh. I had to escort him because I had already stepped in the So water. salvation started already way back. Yes, Okay. yes. I had already stepped in water. I had already accepted the ring, and I had nothing to take back now. Okay. I had to start because I said, let me give it a try. Now that is how it started in me. Wow. So that's how it was something. But now, to come back to the point, it is really when you understand the person you married. By that time when I was in courtship, I would not understand because I had never grown into leadership. I didn't know how to handle people like a pastor. How do you handle a pastor? I have never had such in my life. And here, because it started way back in courtship, now I started like nenetereza ningamba kakati ngenda kukola ntya. Am I going to still be asking for time? And he's like, you're not understanding me. And yet you knew way back from the roots. Yes. Okay. So
when I complained, he was like, "You don't understand me. You're not understanding me. I have another position to take." So I would nenetereza, nemutegeera, and when I reached marriage, it is interesting. Wow. Yeah, it is very Wow, interesting. that is Amen. beautiful. Just to add on that, I thank God. I was told in marriage, like, be you. Even in courtship, be you. Beera gwe. Beera gwe. Totandika ky'otaamalirize. So Mukama mwebaza, nze omukyala wange, namulagirawo, namugambirawo, nti from the very word go, nti Katonda y'asooka. Ministry, I'll give you time. Naye ne Katonda n'omuweereza. So kati we malo proposinga ku lunaku olwo lwennyini nalinako ekitu kya kawungeezi. Era namaliza ne mugamba naye mumanyi erina okudduka. Kati kimbeeredde kyangu nti ne bwe tutuuse eno akimanyi nti anytime I can be like, amanyi ninayo nno olukuŋŋaana lwa in this place. I knew that from the very start. Kuba twakitandikiramu. So I think that has also helped us. Ate naye ne mwebaza n'abitegeera mangu nti ono muweereza. So wenfuna time ye njimuwa. Kyokka ate n'ey'obuweereza bw'eba ezze naye agirespectinga kuba akimanyi from the very word go. But again, webaza Katonda. Webaza Katonda. Wow. Mukama agulumizibwe nnyo. You've actually driven me to another point of, some people get married, ne basigala nga bakyeyisa nga basingo. So, what have you found different from the time you got married and, the courting time and the marriage time? I start? I think about that, before you get into marriage, you have to be prepared. Preparation is very important before you enter marriage. You have to be so ready. Choyingiramu ng'okitegeera. Okay, ne waba tokitegeera, but when you're prepared, nga toliimu nti, because marriage, should I say it? Marriage is not for a week, my dears. So you have to enter marriage when you're prepared. Waliwo ebintu ebimu bye batatugamba. But in marriage, you're going to face, it's where you face reality. It's where you're going to see that. Now, me, when I got married to my husband, it was another story. It was a honeymoon time. And because for us, we didn't take long. And I was pregnant. We got a child. And you get... So, kino nga kikyaliwo ekyokubeera nga you still understanding one another. Kakati ne wabawo ekya motherhood ekijjawo awo. So wabeerawo embeera ezimu z'olina okuleka. Nga wali we wali single, waliwo ebimu by'olina okuta n'ogamba naye, because me, I was a person of going out. And my husband was not a person of going out because... Not was not. Okay. Is not. He is not. I like that. Okay. He's not a person of going out. So, and okay, as I have told you, like, I used to tell him, like, okay, we have time, let's go here. He's like, do you know, I'm tired. No, that time he's free, he has to rest. From all about the week has been so busy. He had palpits here and there, so he had to rest. And that time, I need him. So I had to submit. Yes, I love to go out. And when I want to go out, we sit down and we go. When I bring a place, he said, okay, let's go, when he's free. So, kati wobeera ng'oli single, ebintu ebimu, you have to adjust. Wabeerawo ky'osinga okwagala ng'ogamba, but me, I want to go to the beach, I have to swim, when I get free time. But first see the person you have got and just say,
omuntu ono kino kyayagala. Because when you insist ogenda kuleetawo okusika omugwa in marriage, bw'obanga ebimu tobitadde, prepare yourself ogambe nti this is the person I've got. In courtship, try to understand the person you have, and in marriage it would be easy for you to live those ways of being single, because you cannot be single when you're married. There are some certain things you have to leave back, and then you adjust into the things which are in marriage. Now, because I have a child, it is so difficult at a certain point to say, you know what, let's go for a sleepover. Because I cannot, okay, we can go, but let's stay home, we eat our food and we enjoy ourselves as a family. And chiri to chireke, though we want it so badly, but we adjust. So that's how the Bible says in Genesis, nti omusajja oba omuntu kyanaava aleka kitaawe ne nnyina ne yeetabanga ne mukyala we n'aba n'abeera omuntu omu. Nti bw'oba waakunyumirwa bufumbo waliwo okuleka, waliwo emize, waliwo character, waliwo routines, waliwo habits. So olina okwadjustingamu, okugeza nti nze bwe nali sinawasa, I would be like eno week guno omwezi ngenda kusulanga ku church, oba ngenda, like you live your life anyhow. Naye kati saawa eno ogamba ate ninayo nina okuddako ewaka, regardless of the busy schedules. Banneetaaga bangi, naye kati ate nina okuleka. So those are the three things Bible emphasizing. Ate nabyo tubirabye nga bw'agambye kyalina bye yali ayagala, nga ye ng'andyagadde ogenda out biki, naye nze ng'omuntu ate nga out tankola, so ye n'abireka ebya out. Since tugenda once in a while, can be like tugendeko out. Kati mu bufumbo kyendabye waliwo okuleka, olina ebimu bireka n'ogamba no, for my partner kino kankireke. Lwaki tusobole okubeera omuntu omu, tusobole okutabagana. So like that, akasenteko tewali ospendinga anyhowly. Kubanze bwe nali nga nkyali single, by the one thing kye nali nkola nze nga ngaba nnyo ssente, ngaba ssente. Kati lumu when we sat with her, naye ng'ogaba nnyo ssente, buli ajja n'obuyamba bangobye mu nnyumba nkwaye 10. Like I could spend. But we have to build a future. Bw'oli ezimba ddi olikola otya? So I had to change that, to shift that, to fit into hers. Kati olwaleero tutambula a certain way. Amen. Wow. So, Papa, you got married when you were young, and then Mama said marriage is known for the weak. Waliwo ensonga eno etuyambako etuinitiate ng'oyingira mu bufumbo. Bannange gye emikolo. Bannange omuntu akola atya? Should one wait until they have all the money required? What should they do? Well, how much money is even enough for the mikolo, by the way? Okay. My wife yabadde ayogera ku proposal. Yagambye we had something in common. Ffenna twali tetwagala bintu binene. Biwaawaala. Imagine proposal yaliko abantu abo babiri. Nze naye. Okay. So I'm that person atayagala nnyo bintu bya butaala, bintu bya kujanjawaza nnyo. Naturally, that is me. Era nebaza Katonda nti yakitegeera. Kati newe gyali mikolo, twali twagala omukolo ogusingayo okuba omutono. Kubanga by the grace of God we understood the basics. The basics ebisookerwako kiki ekikulu mu bulamu. Mu mukolo kiki ekikulu nti once you're wedded, we baba gatta
the rest is nyongeza. And Mukama mulungi nti twalina abantu abayogeranga naffe nti there is life after the wedding. Nti kati olwaleero okyapangisa okola embaga ya miliyoni 10. Like okoze embaga ya miliyoni 10 odde muzigo gwa mitwalo 5 kale ne bigaba 3 ne bigaba 2 okoze embaga ya miliyoni 10 osula mu nyumba ya mitwalo 3. Kimaki nga gwolaba muli kikola watifu ogamba kankola embaga ya miliyoni 10 miliyoni 9 nguleta kanzimbe tekikola more sense. So nebaza Katonda nti yali yampa omukyala ng'ategeera si yali naye kale Mukama yampa omukyala ng'ategeera. Amen. Ati bwe namugamba nali atujja kukola emikolo emyangu. So njagala okwogera ne basingo abali eyo abalaba. Omukolo bwe kasoba ng'ofunye munno ofunye omukyala ofunye omwami. Bino ebisigadde eby'embaga simayanga batuvugire mu motoka rimozini tusimbe kawundo bweziti tukole embaga enyenye ebitooke tubalage ne bona nyenye ebitooke ne bona kolotya. There is life after the wedding. So bwe mu busobozi bwo kola ky'osobola. Man, to add up on that, papa kyatayogeddeeko waliwo kye twali twagala ffe nga ffe. We wanted, okay, the main thing was kutugatta because twalabanga reception biki byakusanyusa abantu. So we wanted to do a church, then we do a dinner oba with a family. We didn't want the reception thing. Ate Mukama yatuyamba nga bwe tugambye nti we all didn't want ebintu ebiwawaala. We wanted something simple, then we start life. Because during courtship twatuula ne twogera what are the basics kikyoyinza naye kyensobola okwadvisinga abasinga oba singa ali eyo nti totya totya tewaliwo sente zibeerawo nti zino zimala. So you have to be with a picture. Fenga abakyala most of the times fe buzibu nti twagala nnyo ebintu ebingi because even our generation kati ebintu byakyuse nti okukyala kubanga mbaga kukyala propose. Yes. So like don't be so much expect like okay okusuubira fe abakyala tusuubira nnyo ebinene twagala nnyo ebinene nnyo but as a man beera ne vision. As a man bw'ofuna omuntu wo like gwebeera n'ekifaananyi kiki ekikulu kubagatta. Tewaliwo sente nti twagala obukadde 2 ate newoobanga tolina sente naye ng'osazeewo you take the decision. Kati naffe I sat with my husband ne tugamba how much do we have twagala kukola mikolo naye olinawo sente mmeka. Yalinawo sente naye nga n'okutandika we could not start. Naye because he had decided n'akola enteekateeka n'ateekawo dates. Mukama n'ayamba. Ekikulu kya byonna kasita osalawo Mukama akuyamba akuteerawo abantu akuteerawo ebisenge kwegamba bw'osalawo wabeerawo abantu abayimirira naawe emikolo and all that. So olumu obeera ne social capital ekuyambako and ogenda olaba emikolo giwedde naawe tumanyi. And you just have to thank the Lord. Man, ate social capital botagenda kujjukira nga emikolo gyo gya November. Mama kanjogere about social capital. Nze nkwadde ekifaananyi kyange nali njagala mukolo. Nze nali saagala mukolo munene. Era n'omukyala namugamba nze ng'omuntu sirina buzibu bwe tugatta mu church. Ne ba Sunday service. Kansooke mbasale n'ekiri mukolo gwammwe nga gwali waawo. Mukama tumwebaza. Queen Elizabeth azuukidde. It was the grace of the Lord. But so this is how it came about. Kati bwe nabinnyonnyolamu abanneetoolodde nabagaa tekisoboka. Ng'ani gw'oswaza bw'otyo? Like oyinza otya okugamba nti ebyo by'ogenda okukola obikola otya?
kati abanneetoolodde bo ne basaana ne bagamba ebyo tosobola bikola as long as olinaffe tosobola kukola mukolo ogufaanana bwe gutyo. And I was like, oh, kyogaanira abantu b'ensolo swaza bwe nkola ebyo kati buli awulira nti ngenda muswaza agwekasawo agukole. Nze ogwange gwensolo okukola gwe guno. But we bless God along the way. Many people pledged. People showed us love during our mikolo. Abantu beeyama ssente, abantu bandaga okwagala kwe nali sisuubira ekiseera eky'emikolo. Okuva ku muto okutuuka ku mukulu, abalina ennyingi, abalina entono, bonna bakwata mu nsawo. So nandigambye oyo atulaba nti bw'oba oyagala okukola omukolo, sooka abakwetoolodde bakola kinene. Your social capital. Obadde otambula otya n'abantu. We have a tendency, abantu bangi nti agenda okwogera naawe ng'akuwa budget. Nakuwa budget papa ng'olwedde oli mu WhatsApp group. Gundi wezigundi okitegeera. Abantu bulijjo toyogera nabo. Olaba budget nti munnaye gundi wezigundi. Munnaye nsaasira nkutadde mu group naye no. Imagine me the first time we created a group. By then committee yali ekyalina nga tulina bye tuhandolinga. Abantu bonna batandika okweyama. Ne wabaawo eyirunda kuba treasurer. Ne wabaawo eyirunda nga buli ssaawa ateekayo. Naye nga waliyo committee erina bikola. Then we just had to stop this person. Nedda munne tubadde tusaba committee egenda okukola ogwo nga already oli yeetumye edda yalina byali mu kukola. So social capital is very key bw'oba onaawasa. Amen. Naawe kati wano ndabyewo ensonga ziringa esooka determination to make a decision. Nti ngenda kuwasa omuntu ono. Ate ekisooka mu byonna omuntu alina okubeerawo. Tosondesa banno bya mikolo ng'omuntu taliiwo. Ate teweeraliikirira mikolo ng'ate tewali muntu wumula. Buli kimu kikola mu kiseera kyakyo. This is very key. God gave me this revelation during my wedding, and I want to tell it to any single person, anyone planning a wedding. The first miracle Jesus did, yagikolera ku mbaga. Amen. Wow. So mu kiseera ky'embaga Yesu waakolera ekyamagero. Amen. Like Katonda atambula mu biseera by'emikolo, sente ne zijja miraculously. But once you set the dates, oba bitya Yesu ajja kukola ekyamagero ekisooka kyotalabangako mu bulamu bwo. Amen. So have the faith, your social capital. Ate papa abantu balina kwerabira kukola. Kola naawe obeereko neewe otandika kuba you had your plan, your vision, but still you had something on you. So sigamba nti osubire abantu bakolere proposal, bakolere okutya papa waliwo abantu bane batusobera bakola ne budget za proposal. Can you imagine? N'ez'okukyala. But that is wrong. That is wrong. Waliwo ebintu ebimu nga tebalina bikusondera. I remember nze okukyala kwange, I just told people on this date, I think it was 20th December. 20th December nimbagamba badde nsaba mperekereko. Okukyala kwadde nti kwa the other Saturday nti anything no all is set, ebintu byonna nabiguze buli kimu all I need kumperekera kyokka. Naye ne bakusondera okuva ku kyala kwanjula embaga honeymoon. No, olimbyemu. Bayibuli egamba ani abagenda okuzimba ennyumba atasooka kubalirira muwendo balina ebiti. So at least you set yourself a certain way. Tandikako ne Yesu bw'aba anazimbulukusa emigaati abuuza muyinawo ki? N'oleeta ebyennyanja bye ebibiri n'emigaati 5 n'agizimbulukusa. So there has to be a starting point. Amina. Papa twagala kutunulako ku bintu bino. What does a godly relationship look like in real life? Like it is not perfect, but it is just reality. A godly relationship. Wow. What does it look like? Kwekwata ku mikono kola batya?
a godly relationship, nze nandirowoozezza, is putting God at the center of it all. Because mukyala wange bwe namufuna namugamba nti obufumbo bwaffe tugenda butambuza according to the Bible. What the Bible says is what we are going to do. And it happens nti Mukama yansaasira nsomesa abafumbo. Amen. Ababa bagenda okufumbirwa. Kati usually lessons zembasomesa almost buli week oba buli mwezi mbayo at least ne couple, kati always mambi ejjukanya. Naye godly relationship oba marriage is that of Ephesians 5:22 okukirya wansi. Bible wegamba, husbands, love your wives as Christ loves the church. Era mukyala wange namugamba nti nze mwagala. Regardless of whatever she does. Oba bitya, that should be settled in her heart. Mwagala. Oba mbeera ki, oba akoze ki, oba bitya, mwagala. And I'm ready to do anything for her. That is the love. Not because we are on camera, but even at home I tell her that. Amen. I love you. Oba bitya nze nkwagala. And I can do anything for you. Just like Christ does everything for the church. Yesu ne bw'omunyiiza olwaliro asigala akuwa omukka. Asigala akukuuma. So, love. Amen. Then to her, she has to submit. Like the church submits to Christ. Nemugamba, you have to submit. Me, my part, I will love you. In any way. And as to Agambi, don't blow your trumpet. I think she can witness that. She can testify about that. Regardless of whatever happens, I tell her. Of course, marriage is not a bed of roses. But regardless of the kavuyo kayinza okujjawo, Love techuka. love sigala nga eweeri. And everything we solve it in love. Amen. To the extent nti newe waba okugeza olugoye luno terunyumye. Namugamba ne bwe ngamba olugoye terunyumye si nti lwakuba sikwagala, nkugamba terunyumye kubanga nkwagala. Oba omugambe kumulumya to hurt her emotions or I feelings. don't do anything to hurt her. I do everything newe kibanga ekirabikanga ekibi. I do it because I love her. Amen. Kati I think that is the template we are following, and by the grace of God, it works. Amen. It works. Amen. And it is working for us so good. That is So beautiful. I think that is what it might mean to have a godly relationship. Then praying together, kusabako mwenna, join hands and pray. Oba essala nnyimpi oba mpanvu, join hands and pray. Be like, tusabeko. We always pray Together. together. I believe we are noting some points. Excuse me. We are noting many points. Hallelujah. So, Papa, you mentioned loving. What does it mean to love with wisdom to men? Love with wisdom. To love with wisdom. Now, wisdom is wide. Actually, I think it is in 1 Peter Bible wegamba abasajja mbere n'abakyala bamwe n'amagezi. Kati abakyala bo balina laavu yaabwe. Bo nga bo gye bategeera. Yawukana naffe ey'abasajja. Kati loving with wisdom is, to me, nti ekintu newe kibanga tekikola nnyo sense gy'oli.
kasita kiba nga ye kimusanyusa, I do it. For example, nze kati nompa ekimuli era bwe nsanyuka just know njagadde saagadde ku-offendinga. Okay. To us men, giving me flowers, I'm like, sigenda kirya. I'm like, kati ezimu mpaddemu ssente. But to her olw'okuba akyagala, I remember ndowooza yali Valentine nendeetayo akamuli awo akaako nze sikaagala naye kamusanyusa kajja musanyusa. Like I think that is to being with them with wisdom nti omuyiiya what will make her happy. Babayibuli egamba omufumbo weeraliikirire bw'onaasanyusa mukyalawo nti newankubadde sweet simulya, I always buy her sweets and make a sweet kako. Wow. So Amen. that is how we live wisdom. That is loving with wisdom. Literally tewali nnyo template mu bufumbo nti olina okukola kino nekino nekino naye ostadinga omuntu wo omanya nti ayagala kino. Nze ng'omuntu saagala out naye olw'okuba ye azaagala once in a while we go. Munaye leero mbadde awo naye tugendeko out. Naawe kulwa asanyuka nnyo. I understand. Nga mugenda. Tulabyeko abantu abamu nga bagamba nti oyo kangeza ayagala nnyo maama we oba ayagala nnyo sister we oba ayagala nnyo brother we. Kati waliwo abamu abali successful papa nga bw'oyogedde bo agamba nti ayagala nnyo maama we kati naye oyagala nnyo maama we n'okusinga ku ye olabe bw'ogenda omukyusa ate omuzze gy'oli. So loving with wisdom is key. Loving with wisdom literally means seeing what makes your partner happy, n'otandika okikola. Amen. Kati nze yakimanyi njagala nnyo maama we. Kimanyi. Mulabi gye bwasanyuse. Because I know she loves her mother so much and I love her. For real, I love her. I love her mom. So you see what makes your partner happy. I think loving with wisdom literally means that bending for the other party. Not bending, although you're the man, you're what? Ogamba, no, for my wife, for my husband, I'll do this. Wow, that is beautiful. But have you discovered there are certain people who find it difficult to receive love? Genuine love is there, but it is hard for them to receive this love. Mama, what can you say about that? Wow. Okay. About that, like, it is really hard to give what you don't have. It's really hard. Bobanga mugwe temulimu kwagala. Tusobola gaba kwagala eri muntu mulala. So what you don't have, you cannot give it back to someone. Oba toyina ssanyu tosobola leetera muntu mulala ssanyu. Kati me and my husband bwe mbanga nakuzibwa oba let me bring it to that nga nakuzibwa ewaffe ng'oba sikuze na maama oba na taata oba nga nkuze nabo naye nga the way they handled me as a child yali so torturing nga saafuna kwagala okwo. So when I enter marriage, that's why I would say you first heal, heal from the past, heal from your background and everything. Then when kino olugendo lw'oyingiramu, it is like a lifetime journey. So bw'obeera nga toyina kwagala nga kizibu gwe okwagala sooka ohiiringe kubanga ffenna Katonda yatutonda nga munda mu ffe mulimu okwagala. That's why we get married to our partners. So bw'oba nga tonnaba kuhiiringa ekyokugetinga married sooka okirindemu. First heal from your past and then bw'oba oli azze era Mukama bw'obanga weegayirira Mukama Mukama nzijuza okwagala nzijuza omwoyo mutukuvu agenda kukolamu omulimu mpola. Kati there is a way wano we twabadde ku mazaalibwa ga musumba. People gave testimonies oli n'agamba nti
nze nali n'ekigambo daddy I cannot bring it out nga ndaba kive so nga teyafuna ekyo okuyita omuntu taata nga ekyo teyakifuna era nga bw'akiwulira nga oli akyogera awulira bubi so w'otuuka n'eno nga kikkaluubiriza okwagala first give it a time weegayirira omwoyo omutukuvu ajja kukolamu omulimu ofune okwagala so that when you get a partner tekikuzibuwalira you have to love freely you have to love genuinely nga ate tebasooka kugamba like nga bw'ogamba like nga kiringa kye bakaka waliwo couples ng'olaba oli alinga amwekubako obwekubi alinga amweteekako obweteesi so it is really not it doesn't have to be that naye nga kyava yes kyava ku background yes so you heal and enter marriage it will be good wow I like that kati mama so it is important for people to have self-awareness before entering into marriage. Not to just go into marriage, you don't know how the state of your emotions is. You don't know that you haven't healed from anger. Some people have anger management issues. Some people are suicidal tendencies, have to suicidal tendencies. Oh my God, and then you get married to someone. Yeah, so about that, that's why in our generation, you will find like a lot of marriage. Okay, many marriages have failed out. Why? Because someone entered marriage when she or he has not healed. Bw'oyingira obufumbo nga tonnaba kuwona, you're going to torture the person atalina kyamanyi, atalina kyategeera, ye yakuzibwa mu family ebamwagala, but he's trying or she's trying to bring out the love gy'akuzaalaba naye nga kugwa olaba nga oba yeekoze oba nayanimba. So you heal and everything will be good and you ask God for you ask the Holy Spirit omwoyo omutukuvu mwoyo wa magezi mwoyo ayina ebiti bingi naye omwegayirira n'akujjuza okwagala. Twali tuliko ku soon getting married omu n'aleeta topic nga egamba nti excuse me omuntu ogenda ofumbirwa nga okulaba omuntu engeri gy'ayisaamu abalala abogerera obwana ku mirwano saagala kantulira ku lubalaza ani yajjawo ekimuli kyange wano ebintu ng'ebyo weeyita oluddewo leeta emmere you know muli ku kiyammwe kati tonnawasa but the way you're acting ku bantu abakwetoolodde the way you're reacting and treating other people signals something so basinga abali eyo waliwo obuntu omu bw'olina olaba ku muntu by the way nga tonnaba kugenda mu bufumbo olaba ayisa atya abantu abamwetoolodde omuntu mukaawu akamwalira n'akaana n'ekisolo bannange oli adda ku kapusi n'akakuba omugeri n'akayisa bambisi bulungi so obuntu ng'obwo nabwo twetaaga tubumanyi find time wetegeere gwani. What is the challenge you're having? What are your social strengths? What are your weaknesses? Bw'abantu bw'obo tuddeyo twagadde kulaba ngeri ze tubeeramu n'abantu gwe when you're around people gw'obalabamu ki bantu okuze tebakwaga but these people are trying to show you some love but you're rejecting it as well. Kati bo bagoyinge weya bakola eki? Nothing to do. Mama wenye tusaba batuyambeko. How can people heal from toxic relationship experiences without becoming bitter? Relationships tugambye kuviira ddala ino upbringing okyali muto ne tujja paka b'osanze ku mirimu boye yakumenya omutima gale yakuyiwa ng'emikolo mugisiteetinze deeti n'agiyiwa tuhilinge tutya nga tete tubikaminze bitter. Okay. About that oyinza okuba nga oli singa oli eyo maybe you grew up with your stepmother, maybe you grew up with in a family oba nga tebakwagala gwe bawa ebimeremere gwe bayisa genda osina amazzi oba I can bring that example. So as you okusonyiwa Bible yogera ku kusonyiwa forgiveness is really a key era bw'oba nga tosonyiye and you let it waliwo okusonyiwa naye
ne wabeerawo obuteerabira Okwesonyiwa. okwesonyiwa ate ne wabaawo okusonyiwa ate n'otakivaako Okay. n'ogamba no I'm going to ignore but okay I've forgiven but okay nga tosonyiye completely naye nga weesonyiye ekintu n'ogamba kambeesonyiwe mbaveeko eyo famire sijja giddamu step mother sijja kuddamu mukubira naye kisinga obukulu nti kusonyiwa. Amen. Waliwo embeera ezimu ezitutocharinga. I think let me bring this example. Okay, kanjirete because I think the Spirit of the Lord has brought it. Simanyi ngeri ekinakolamu. Okay, I grew up in a family with my dad and we lost a mother. So when we lost a mother, ne wabeerawo awo nga woomanyi ebibaawo. So my dad got someone else. Okay, another partner. And since ife twakula oli gwe tumanyi nti ye maama, it was so hard for us to call this person mother. It was really hard. We felt that it is not possible. Twalabanga era we are not satisfied. Nga ne bwakola ekirungi mukazi wattu. For us, we could not take it. Nga tuwulira it's not tekimala. So, and after that, I thank the Holy Spirit. Kubanga omwoyo wa magezi era omwoyo atuyamba mu buli kimu. So you don't have to ignore. Kubanga we had to stay in that family. He's our dad. Nga ne bwe tunaayagala oba tetwagala, we have to stay with her. So we had to forgive. Okay, newankubadde nga tetwagala nnyo kuwulira ekyo nti daddy had another person in his life, but for us as children, we have to adjust. Netugamba naye mama, kati mama. I remember when I had a dream, when I was like, but God, where is my mother? And God showed me the person, gwe sagala ita mama auntie. She's the mother. So from there, ng'omwoyo anyambye ne ngamba kati sis kirimu Mukama. I'm not going to marry my father. So I have to heal from, because kiri sigenda kizza, I'm not going to bring my mother back. I had to nga reality eriwo tekusobozesa kukola ki, oyina okuwona n'osobola okukola ki, ogenda n'ekiriwo omukkirize ate era tukwatagane. So and up to now, my mother is my friend. Era we can talk, we can do everything. Ewe mbasogedde na dad, I can talk to her. So because I adjusted ne ngamba kati kino kye kiriwo. Oyinza obbanga oli bulungi naye nga ziri embeera ez'edda ng'ogamba naye step mother, buli akakutuukako gamba naye step mother wange oyo, kwegamba tunuulira ebirungi bye yakola. Ate ekirala oli mu bulamu bulungi kati wavaayo oli mu bulamu bulungi, you own a business, you own a big company. Heal, yagala, forgive and forget. That's how you're going to heal and go on. Bw'obanga tosonyiye togenda kuvaawo wooli, ogenda beera nga buli kikutuukako gamba gundi yankoze kino gundi anti tekikola makulu, kubanga sometimes those people are not even in our lives, tebatulinako naye tubeekwasa ne tugamba akantu kakutuuseeko oli yandoga because you have not healed. That person is not even in your life. Tamanyi na bikwatako naye ne twekwasa bo buli kamu tewali kitutuukako nga si bo, because you have not healed inside. So heal and go on. Ate mbeera sinabo kalukireseddemu eyo sector twebaza omwoyo, but waliwo na bano nga yali relationship, boy girl relationship, boolya nga batunuddeko eri mu bufumbo nga maaso bagatunuliza mu bufumbo ne bigaana, naye buli relationship eyiika oli ate n'oluusi eba tennayikanga, naye gwe kennyini gwe buzibu bwo, gwe mulabewo ogamba ono gw'ofunye new catch omuzza mu bya ekisi. But to talk about that, kenyinza okwongerako basinga abaleeya abalenzi naye mulekerawo okumenya abaana b'abandi emitima. Stop and stop. Banaye togamba muntu nti nkwagala ngenda kuwasa nga togenda muwasa. Soka weetegereze, abaana bangi mumutidde abaana b'abandi future. You have killed
abaana b'abantu future zaabwe muzisse because ogenda n'ogamba ono at the same time n'olaba oli wa kabina n'olaba oli wa Entugwe ono ate ye wa Mwoyo. Bannange mbasaba baana balenzi bambi abasinga abali eyo temumenya baana b'abandi mitima mubatira future zaabwe because that time eryo ebbanga ly'omala eryo ebbanga ly'owaddeyo emyaka 5-10 it is not going to take her back wali eri kye yandikoze oba omuntu we yandimulabidde omulala n'amutwala gw'omumalidde obudde you be ng'omuntu gw'olabe ogambe yoyoyo. And I thank God for my husband. He chose me and he's a person of his word. Bwe yaŋŋamba ekigambo kye he did not change. Newankubadde ng'ebintu byaliwo oba things arose ono mukama yaŋŋambye omusumba yalina okumpasa oba bunnabbi oba ki but he is a person of his word. Even here in marriage tewali kintu musumba kyayogera. My husband, thank you. Tewali kintu kyayogera nga takitegeeza tamala gasaaga buli kintu ekiva mu kamwa ke up to now kyayogera kiba kyekyo. And by the way, I've heard other people speak the same about Papa. Yeah, Not from your wife alone, Yes. but I heard other people say, Sajja tamala gabuukira bintu. Yeah. Sajja wa kigambo kye. Yes. Sajja mwegendereza so naye bana katusibeko ku muntu ng'akyali mulamu. And it is the grace of God. Yeah, we bless the Lord, Bami. We bless the Lord in this generation to have you, Papa. Twebaza Mukama, you becoming a role model at this tender age. Mukama ayongere okukozesa kukweka ebuziba mu linnya erya Yesu. Amina mama mpulidde nga waliwo kapaati ke tuleseeyo about people that are broken hearted. One thing I can tell you, Katonda bulijjo abaayo n'akasanvu. Amen. Katonda ayinayo akasanvu. Ensi newankubadde eyonoonese etya, Katonda akyalinayo abasajja abalungi. Amen. Katonda akyalinayo abakyala abalungi. Amen. Nga newankubadde wali eyakumenya omutima, Katonda akyasobola okuwa omulungi. Ate Katonda bw'akuwanga omulungi tozza byamabega. Bayibuli egamba weerabira eby'emabega tunuulira eby'omu maaso. Amen. Wow. Wow, we bless the Lord so much for that. We really bless the Lord. I believe people are healing, people are discovering who they are, people are getting more wisdom in Jesus' name, and much hope of many people is being restored and redeemed in Jesus' name. So, as we wind up, Mama, what advice could you give people who intend to go into long-term relationship or marriage? Okay. Long term, Mama, what do you mean by long Like term? marriage. They're intending to get married. They are intending to Yes, get married. yes. Okay. Or to become partners. To every single out there, whether a man or a woman, the advice that I can give you is stay in your place of prayer. Mukama talimba ate takyuka. Amen. And as the Bible says, and pray, you will be answered. So tewaliwo sala Mukama gy'atawulira. So tobeereeyo n'olowooza nti nno okeereye oba Mukama aluddewo. Mukama takeera ate era takeerewa. So keep in your place of prayer. Pray to God. Mukama akulage ekituufu bw'oba ng'oli musajja kubanga abasajja be balaba. Mukama akugulewo amaaso olabe nga kyekyo ky'olabye kyekyo. That is what is ordained for you. Era obuuze ne Mukama omugaye Mukama, is she the one? Is he the one? Should I ninye mu mazzi oba ninjira nindako? So keep in that place of prayer. Tewali saala Mukama gy'ataddamu. Keep believing. Keep that hope. Mukama ajja kwanukula. Amen. Bw'oba nga tonnaba kufuna muntu. Amen. Wow. Nange Thank you sabe so much. nyongerezeeko mama. As you pray, Mukama bw'akuwa omuntu gw'ogenda okubeera naye. This would be my advice to all the singles out there and even those getting married soon. Prepare more for marriage
than the wedding. Amen. Mwetegekere nnyo obufumbo okusinga embaga. Abasinga beetegekera mbaga si bufumbo. Wow. Embaga ya lunaku lumu, obufumbo bwa forever. Really long term. Paka last. Wow, Papa una advise endala more to that. More to that, nsabye ngenda kukoma bukomyawo. Amen. Naye bannaffe abasingo n'abafumbo kye tubasabira Mukama akibayisaamu buyisa ate n'okuba singo si kibi. Si kibi ne Yesu teyawasa. Naye as you be single funayo Elizabeth. Mariamu bwe yafuna olubuto Bayibuli egamba n'agenda ewa Elizabeth. We are here not because we are perfect, not because we have a perfect marriage. Naye naffe tulinayo ate bamukyala gy'agenda. Bo babadde mu bufumbo okutusingako. So mwonna w'obeera oli funayo akusingako akuyigirize. Kubanga ky'oba ogenda okuyitamu ate ye yakiyitamu. Challenge abasinga gye bafuna is ndi singo ate ne benneebuuzaako basingo bannange. Naye wamma olowooza toomu akola. Naye ng'ate gw'obuuza naye singo tabangako mufumbo. So kinyuma ng'ogenda kufumbirwa oba kuwasa n'ofuna ate abafumbo ne bakuwa advice how to choose a partner. Then n'okorientingamu. Kanaffe olwaleero ate tulinayo ate abatusinga abagamba mukyali myaka emeka temunaweza 3 awe munaweza 6 kijja bba bwe kiti kati ekijja omanyi kinyaga bitono. So always mu bulamu funanga yakusingako omutunuulire olugendo terujja kumenya nnyo. Wow, tweyanziza nnyo. Amina. Role models are important in our lives. Atela mentors, atela nakyo kikulu basabira kusaba Mukama akulage ani anakumentoringa. Banange tweyanziza nnyo the Mukisas, Mr. and Mrs. Mukisa bannange gatteko tubakubira engalo. Thank you so much. This means a lot to us. Ababalaba, I believe tuyize Mukama abawe omukisa. Thank you so much, guys. Catch you up next time in Jesus' name. Amen. Amen.